yetegekera okukuza ameefuga gaayo ag'omulundi ogwa 5-3. Ennaku z'omwezi nga 9 mu mwezi ogw'10 mu mwaka gwa 1962, Uganda yafuna obwetwaze okuva mu mikono gy'abazungu, nga mu kiseera kino abaaliwo baajaganya nnyo olw'eddembe lye baali bafunye. Tugenda kuba tukutuusaako enkyukakyuka ez'enjawulo omuli ebyobulamu, ebyenjigiriza, ebyobulimi, ebyenfuna n'ebirala bingi. Leero katutandike n'enkulaakulana y'ebizimbe ebizze bizimbibwa wano mu kibuga ekikulu Kampala. Ensangi zino bw'otambulako mu kibuga Kampala, tolamu okwewuunya na kusiima mirimu gikoleddwa ekitongole kya Kampala Capital City Authority okuli enguudo ennungi ssaako n'ebizimbe ebituukaganye n'omutindo olw'amateeka agazigateekebwawo ekitongole kya KCCA. Gye buvuddeko, Kampala yalimu ebizimbe ebikadde ennyo nga n'ebimu byali byetaaga kusigako langi okusobola okutuukagana n'omutindo. Omumyuka w'omwogezi w'ekitongole kya KCCA agamba nti KCCA yatandika okukola emirimu gyayo mu mwaka gwa 2011, wadde nga yasanga ebizimbe ebimu mu kibuga nga biri mu mbeera mbi ddala, awamu n'okubeera nga tebirina bisaanyizo bimala ng'obutabeera na parkingi, nga n'ebimu tebyali na pulaani etuukagana n'omutindo. Okujja ng'oli muzibe naye enkulaakulana yo weeri ku Kampala ow'edda ne Kampala katugolabako tambula kutambuza ojja kulaba abantu ne kakati kyekikyabagamba omuntu akiko ne pavements awo abantu basiba kulanja abantu bakimanyi nti basinga bakuzimba neetaaga pulaani abantu sasa notuwandika jukira tulina abastaff bawera nuubeerawo ng'omuntu akuwandikire nti owange mu kifo kino aba KCCA mujje mulabe waliwo omwami ataddewo ekizibu tulowooza talina pulaani n'abantu bakimanyi nti olina okuzimba ng'olinaki pulaani. Ono era agasseeko ng'ebizimbe ebimu bwe byazimbibwa mu makubo ekintu ekyaleeta ennyo omugotteko mu Kampala. Amateeka ng'aliwo naye ng'abantu bagagoberera. So ffe ekyo kye twakola kuteeka mateeka mu nkola. Tozimba kizimbe tewali pulaani. Singa ogenda kuzimba ekizimbe nga kya kalina olina okubeera ku paakingi. Waliyo ebimu bye twagaana. For example, okusimbuka okuteekawo petrol station mu kibuga. Ekyo kyonga tekisobola eziriwo zimala. Abazimba mu road reserve nedda tujja kyekkiriza ekyo. Baabantu be twawayizaamu nabo bakkatizza ng'ekibuga Kampala bwe kiddukira ku misinde egya yiriyiri, nga n'olwekyo Uganda esaanye ekuza ameefuga gaayo olw'ebirungi ebituukiddwako mu kiseera kino. Kale nze wano around kuba najja wano mu 96 alwangaeyo mapeera. Nasanga mu ghetto baatundirangayo katogo nga bakuweterayo njayi. Mera kati ndowooza olaba enjawulo eriwo kuba luli walingawo obuzimbe bubi naye kati kuuko kuliko ekizimbe kumpi ekisingayo mu Kampala. Kampala kyuseemu kuba ebizimbe ebipya bibyo babizimbye. Edda nga ndi muto bwetwabanga tulina gye tulaga oba tugenda Mbale oba tugenda wa baatuzuukusanga 8 oba 7 netwambala netulinda emmotoka netutambula mayiro nga nnamba oba 2 okutuuka awali ebbaasi n'otuukawo ng'egenza olwo ne muddayo eka. Naye kati ensi ekyuse wadde n'ebirala weebiri ebitannaba kumalirizibwa bannange bajja kubimala. Ameefuga gasaanidde gabeerewo ennaku z'omwezi nga 10 tugenda ku meefuga bannange mwina Abannayuganda tugende ebizibu ebiriwo mu ggwanga tebisobola kuggwaawo lumu. Independence saaliwo nga bagitandika era independence nze ni celebrating ngoma isaso manyo kati bayina okubimbulira lwaki naye nga nzikyensinga okumanya nti mugweno generation gendimu tuli mu kudevelopinga so fast.